baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera sega wamu reshidige emannya gange kati kaakati abantu abakozesa emmundu bamukwata mmundu bonna kati andowooza balina okugenda maaso n'okubeera nga batendekebwa balina okugenda maaso n'okubeera nga beekebejjebwa emitwe mu mbeera bweti kiddiridde okuba nti nno tewannayita yadde omwezi abantu bakuba bannaabwe amasasi abantu batta bannaabwe ndowooza batalina mmundu era muwulira nti oli baamutemye oli baamukubye akakumbi ebintu ebifaananako ng'ebyo ndowooza singa abantu abamu balina access ku mmundu twaliwulidde nga buli lunaku bantu nga 50 bakubwa amasasi kati tubadde twakamaliriza kuva mu bya muyindi okubeera nti nno yakubiddwa amasasi omwami amanyikiddwa nga Ivan Wabwire ate kati ne Moses Okedi n'agenda maaso n'okubeera nga akuba mune bwe bakola omulimu gwe gumu amasasi era n'amutta kati Moses Okedi ononono ng'akolera ekitongole ekya Saracen Uganda Limited abonono bakuuma betwandiise ba security guards kati babadde bakuuma kampani eyo eya Tororo Cement era nga batukuuma eyo insini ya quarters nga bagenda maaso n'okubeera nga bakuuma wamu ne mune amanyikiddwa nga John Okudi kati bano bafunye obutakkaanya okusinziira ku mukyala Kereya Adikin ono yabaddewo ng'omujulizi agamba nti nno yawulidde oluyogaano n'amaloboozi okusituka waggulu nga balaga balinga abayomba mu mbeera bw'atyo kye yazzeeko okuwulira ge masasi kati mu kuwulira amasasi ono yagendedde n'amaaso n'okubeera ng'akubira poliisi n'agitegeeza kikyawulidde poliisi yasobodde okubeera ng'etuuka mu nnambiro era negera maaso n'okubeera ng'ekwata Moses Okedi kosa n'omulala gwe yakutte amanyikiddwa nga Robert Ejumu bagende maaso n'okubeera nga batandikirawo okunoonyereza kwabwe kale mu mbeera bw'etyo Kevin Mwambu ononono nga area manager wasaidizeeyo etololo yageze maaso n'okubeera ng'ategeeza nti bano baludde ebbanga nga bakola bonna era ekyamazima babadde bakwatagana nga bakolagana era kimwewuunyisizza okuba nti nno ono Moses yagenze maaso n'okubeera ng'atta ono John Okudi era kyewuunyiza nnyo kati ya DPC owa district eyettololo amanyikiddwa nga Adam Kimuli yagenze maaso n'okubeera ng'ategeeza nti mu mbeera bw'eti nga wekiri bagenda genda maaso n'okubeera nga baadivayizinga sekiriko kampani zonna zigenda maaso n'okubeera nga azikozesa abantu abo nti okutendekebwa kugenda genda maaso n'okubeera nga kuva kampani zino okwetendekera abakuumi baazo wabula nga ne gavumenti ekiyingiramu n'emanya kampani eno etendeka atya abakuumi baayo jjukira nti kampani ezisinga obungi wano mu ggwanga erya Uganda zeetendekera abakuumi baazo oluvannyuma ne bafunayo abantu mu gavumenti ne basobola okubeera nga bajja ne balaba training y'abano etuuseewa bali ku ki kati ono agamba nti nno ekyo kye bagenda osinga okuteekako essira at least ko kampani zino eno abantu beziyina abantu bezitendeka nabo nga gavumenti basobole okubeera nga bajja ne beetaba mu training ezo bano abantu batendekebwa batya baba briefing n'ebirala kale eyo embeera ebadde saidizeeyo ettololo nga Moses Okedi atta mune gwebadde bakuuma naye John Okudi kitalo nnyo kitalo addala mu mbeera bw'etyo Ivan Wabwire ononono nga ye yatta omuyindi utam bandli ono asindikiddwa eruzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'omukaaga mwaka 2022
mwesatu. Ono yagenda maso n'okubeera ngatta manerenda owa TFS Financial Services. Yamukuba amasasi agawerera ddala 12. Ya 12 ge yasobola okubeera ng'afulumya mu mmundu. Kati ba prosecutor mu musango guneno kuli Joan Keko ne Ivan Chaze. Banono bagenze maso n'okuba nga bategeeza nti ono ng'ennaku z'omwezi 12 ogwokutaano yagenda maso n'okubeera nga yeenyigira mu ttemu okutta manerenda oyo autamu, era nga bagamba nti bagenda kubeera nga bongera okuŋŋaanya obujulizi obusobola okubeera nga buluma oyo omwami ya Ivan wabwire. Kati bino byonna bibadde awo mu kkooti ya Buganda Road wansi wa Chief Magistrate amanyikiddwa nga Sara Tusiime. Era omusango guno eno bagenze maso n'okubeera nga bakongerayo mu kkooti esingako wano eno ewozesa abantu abazza emisango egifaananako ng'egyo. Era kale katulinde ate tulabe ki ekinaddako nga 7 June. Zisegawa Morishiti.